Kimanyi nti opposition egenda tabagana ne government bakwata obuyinza babugabire side emu nga Kyagulanyi obviously tagenda kuwangula nga nkiddamu nga bwe nabagamba mu kalulu kale ku mwaka ogwedde namulaba avudde ku bbali ng'omutamiivu kino bwe nkyogera tekikuluma kubanga tunuulira nze Robert Ndinachi sirina ne mmotoka ne mu gavumenti simanyiddwa nze nesiga nze wabakabaka bw'ekitangaala nze alaba nze Robert tonyiiga sirina kyengenda kulemesa Kyagulanyi sisobola mulemesa era sikuba kampayini tuyita Yesu ensigo eta Yesu nenge naye erinnya lisi ye Yesu yajja mu linnya lya kitaawe ekyandiiko ekigamba mu Yokaana 5:43 nti nzize mu linnya lya kitange naye temunzikiriza naye oyo alijja mu linnya lye ye muli mukkiriza katwebuuza erinnya lya kitaawe yaani emibiri gyonna buli muntu ayina omubiri n'omusaayi kankubuulire akemebwa nakugambye ne bw'abafaaza ku ddaala lye era ogenda okulaba nga yegomba mpola bw'atyo ogenda okulaba atunulayo bw'atyo ogenda okulaba mu mbeera ze kuba naye muntu okubeera father tekimuggyako kubeera muntu okuba father tekikuggyako kuba nti toli muntu human beings n'abasista kyekimu kati wenyingira wansi w'ensi nendaba ng'ensi evunda nga wansi w'ensi wajjuddeyo mpompogoma oba nnyinza bagamba nti mutegeera ekintu kino eno omwoyo wa Mukama n'aŋŋamba nti Kango genda ogamba abantu bange beeteeketeeke waliwo enkola nnyingi nnyo ezitandise naddala enkola eyatutunze naye erimwa abantu abo batalina Kristo yenkola eya national ID empya zino ID zaffe ze tuli mu kulinuwalinga mama oyina eddembe okukuma omuliro oba obutagukuma naye bw'omala ogukuma toyinza fuga gye gulaga bw'oba okuma wano omuliro mmwe temwakola kufujjo nga muli bato naye nze nagezaako okwokya ekyalo kyannema bulemi nali ntandikidde mu lunnya waaliwo ekisikaawo nga kikalu nebuuze nti naye ekintu kino kye batalima mwoyo gwa ggwanga ekintu kino kye batalima kisiko kiri mu bantu kikolawo ki ne tufuna akabiriti ne bannange ne tukoleeza ekyatumalamu amaanyi twali tumanye omuliro gugenda kwokya kapoloti ako kokka oyina eddembe okukuma omuliro oba obutagukuma naye bw'ogukuma tolina tosalawo gye gulaga omusaayi ogugenda oyiika mu 226 teguyiikangako 226 omusaayi ogugenda okuyiika laba bijja babiwedde era teguyiikangako guno omusaayi gugenda tandika n'emyezi egijja mu maaso nga gumu kitundu okuva kati mama ate tolaba luli nti no kuluna abasajja abambala yero ekiikirira kufa watugamba lwedi ekiikirira musaayi saidi ne saidi mbalina kwekuli no gwe ngenda okuwaakange nange nga wali kulesi naye musumba fe ku saidi yaffe tetulina buzibu fe akalakata yakalakata ndi muwagizi wa saidi zombi ate oli wagambye oli ku saidi yaffe bani ate mwe bani fe abanyigirizibwa ndi mufairi y'abanyigirizibwa ate ndi musaizi y'abanyigiriza obanyi lwaki ndi kusaizi y'abanyigiriza kubanga siraba kunyigirizibwa okujjako nga gweyereetedde okunyigiriza bwetogenda kera kumakyo okere kumakyase bwetogenda kukola ku mulimu gwo osigalawo ng'oleekaana ogame banyigiriza bakunyigiriza biki kati omuvubuka yagenda kukola atya omuvubuka yani bano be baleeta okuwaga mu kampani okuwaga yalindira ekitaba kya musaayi kugenda kulukuta nno tewaliwo ngeri gy'asobola kugwewalamu tagendayo kuwaga si kyentegeeza ng'agenzeeyo neyewala omusaayi ogwo gw'ogamba omusaayi oze ng'oguga kati nno kankubuulireko tosobola muwa ku bukodyo neyewala okubeeramu kakati kankubuulireko ekintu kimu zigenda kubeerako full completely nga zikozesa 5G era zino 5 kati mu bbanga tono nnyo bajja lonkinga 6G
kati mubanga tono nnyo 5G no jogera unaweza sigitegeera bulungi network tojimanyi nyinza okuba nti ntegeera birala kakati simu twali tukozesa 2G tuva ku 2G tugenda ku 3G tuva ku 3G tugenda ku 4G katuli ku 5G tuli ku internet okay kakati 5G eyina enteekateeka zaayo okujjuliriza enteekateeka eno ya New World Order 5G kakati waliwo kati IDs neno zigenda kikola batya nabadde mpulirako akatambi k'omusumba omu wane waffe Uganda ng'agamba nakosa statement n'agamba nti kakati mu bino biro bye tutuuseemu twagala ku activatinga kye tuyita oba yakiise naye yakonye ku 5G naye nga kyali kugezaako okusimba mu bantu okutegeeza abantu oba ayagala ku representinga kino eri mu kibiina kinene kya Illuminati ekitandikiramu emivuyo gyonna because fenna tulina omubiri tulina omusaayi ekyokubiri fenna tuli bantu ate ekirala fenna twava mu muntu atya Adam newankubadde nga Yesu yajja okutulokola ekyo nakisomesa luli abooluganda n'olwekyo ebikemo tubyewala tukuŋŋaana tusabeko gwe muntu ali eyo yeegenderezanga osabira ku leediyo oli eyo ogamba nti era nze sikuŋŋaana nebo sigenda mu kkanisa migundi amaanyi ga fellowship erimu amaanyi agaziyiza omuntu okukola ekibi nga tukuŋŋaanidde wamu yesebo kubanga lwaki entiisa ya Katonda buli woonolaba Bulaza Simon ono oba Bulaza Kaggwa oba Bulaza Mugerwa buli woonooba omulaba nga ogenda okukola ekintu ogenda kubaako entiisa ekkuba nti Kaggwa anandaba atya nagundi anandaba atya Rebeka anandaba atya ku kino ekintu musumba anaawulira atya kubanga wabaawo amaanyi ago agakuziyiza okugenda mu kibi ofuna bulungi wabaawo amaanyi ago agakuziyiza okwonoona kati Katonda buli we tukuŋŋaana ne tusaba okukemebwa tekubaawo era kyova olaba ŋŋamba abantu ebiseera ebisinga abantu ababeera nga bo basaba bokka tebakuŋŋaana na bannaabwe munnange osobola okugenda neweeyawulayawula eyo n'okomawo ng'oyambaddwa mizimu gya bwenzi yessebo ye Yahawa kati onazze mu linnya lya Shayani ye Yahawasha olaba nti bifaanagana ati erinnya Jesus livaawo mwami mukalazi n'abatulaba n'abatula erinnya Jesus livaawo Jesus taliyo batusiba ekiwaani Jesus kitegeeza bintu birala nnyo kyekisaana kwogera ku mpewo kubanga saaga kuvoola madiini g'abantu naye omutonzi yali bampadde ekisa omwoyo we nga nzikiriza okukyogera ndikyogera Jesus kitegeeza era Jesus yaani ndikimenyaamenya omanyi ogenda afuna okulwanyisibwa ate okulwanyisibwa ku kifo ekyawakyaawadde kati nze ogenda kunkola ki bagenda kuyisaamu eggaali nti oli mu kubuzaabuza abantu ntya ffe tetwogera binyumira bantu twogera ebigambo ebituufu oba bakyawe ekyo ekituufu Jesus taliyo Jesus taliyo kati bulijjo tusinza ate bano we batugamba ate nga kiri oba mu Bible oba simanyi bulungi bitabo ebyo so akootinga nze mbu Musa we mubanga mugende wa kitange mwinayitira mu linnya lyange ng'agamba ye Jesus yagambye kyonna kye munaasabanga kitange mu linnya lyange n'akibawa twakirabye mu kyawandiikibwa ekigamba mu Yokaana 5:43 nti oyo alijja mu linnya lye mulimu naye nze najja mu linnya lya kitange nemuŋŋaana naye waliwo alijja mu linnya lyo mulimusinza ani ensi gwesinza era gwekkiriza gegomanyi nti bwodda bamusinza yani tomumanyi ani tomumanyi simumanyi ndeka tomanyi linnya lye yenna buli oyita ku makubo makanisa buli wamu bayimba erinnya eryo tolimanyi manyi Jesus yebale nnyo nze njogera bye nalaba era njogera bye baŋŋamba era njogera mazima meerere gwe tobeera ogamba ono bamuguzi tewali anguze Museveni tamanyi muwozi tamanyi kati tuyina omukutu ogw'oku TikTok twatandise okufuula active very active video zino tuzitema ntuziteeka
yamba omulabi waffe ani akulaga by'otugamba andaga bino bye mbagamba Katonda omutukuvu ali waggulu ennyo yandaga bino bye mbagamba era bw'ondaba oba oli mukwata mundu kubanga ku mulundi guno nalabanga muntiisatiisa wampaako obubaka nti simanyi bw'obanga oli pulisiti ojja kufa sigwe nabbi waliga nze ndi nabbi Katonda omutukuvu yandonda era gwandaba n'onyiiga oba wenyiigira kubanga kati nze Robert nina kalulu nina ofiisi ndi kansala nkuba kampayini toyina siina wabula nze amazima genda laba Katonda ge yaŋŋamba genjogera bwe mba nze ndabye obubaka bwa Museveni mbwogera nga Katonda bwe yabumpa era Katonda bwe yampa obubaka bwa Museveni nabwogera nga bwe yabumpa nga bwe namusanga kati buno bwakyagulanyi bonna yabampaako obubaka bulino bwa Muhoozi mbulina bwakyagulanyi mbulina era mbwogera nga bwe nabulaba naye essaawa zino tuli ku Kyagulanyi amazima gennyini Kyagulanyi tagenda kuwangula Kalulu nze nalabyeko just ono gundi Mao ng'akola ki ng'ayogera ebintu bye nti batunyumya tuleetamu abo bali nabo bantu ba Mukama tabaga nedda siri mu bya Bwakabaka mu bya Bwakatonda wabula kyendiko bwe twatunyumya ku bukulembeze nagamba tunuulira sayidi bbiri zokka kikulu nange nerabira abalala totusumbuwa nabo bakimanyi kyebagoba bali ku sayidi yeeri naye bamanyi gwebagoba tebayinza mukwata kati ate tosobola kuddira comedian ate naye n'omuleeta muki mu bino aliwa comedian omumanyi ate lwaki oyagala nze mwogere gumo ekintu ekyo kigumiikiriza ne kisigala mu bulamu bwo naye gye kiraga si gwafugayo essaawa yonna kifuuka public ng'ate gwe wali oyagala kibeere private Isaac biveeko nedda ekintu ky'obadde weekuumiddeko nga kikyo wekka webbirira n'onywa kasigala n'ofulumayo ng'amaaso gakanuse naye nga ogamba abantu senyiga nsimba mu maaso obadde okikola private naye kekyatandise n'okigumiikiriza kifunye bbeetu eryeyoleka essaawa yonna nga gwe si gw'osazeewo olunaku lumu ogenda kanywa weerabire nti kakuunyako ojje mu service ogiwanike emikono bwoti naye nga lwowuuba akawoowo akakuvaamu si viinyo kiwunyanga Uganda walagi naye bulaazi ono bulwayogera nina akantu kempulira yakanywedde neerabira okugaaya chewing-gum kati kayiseewo wayagala kakome buli kintu kyonna kyotoyagala genda wala kitte olwaleero buli kintu kyonna kyotoyagala genda wala kitte ddi mugamba oyo kitte lwaleero muleekanira akiwulire kitte lwaleero si nkya kubanga tolina kontrolo ku muliro ogwo nga gumaze okwaka naffe twagukuma banneyiba baawona buwonyi ne gwaka ne tuleekaana kati ate ffe tukuba enduulu bw'otusanga oyizo kati si ffe twagukumye walaalaala omuliro okuba enduulu kubanga kisusse woobadde okyagala abantu bangi nnyo makanisa bakuba enduulu ku muliro gwe beekumira walaala bansabireko ani yeeyigiriza ekize gwe walaala pasita gundi talina mafuta amafuta agaaki namugamba asabire nekigala n'okukutuka nze nakitandika gwe wakombooza kintu kyo kati kikutabuseeko otandise okumpimanga bwe sirina mafuta lwana nakyo gwe wakitandika gwe wakigumiikiriza wakoola ng'olowooza kabwa kumbengo kati katandise okukola sawundi zototegeera kandibanga si kabwa engeri gye kawulugumamu kano si kabwa gweolina ekintu kyobadde okuumira mu bulamu bwo naye njagala kutegeeza ako si kabwa wuliriza engeri gye kawulugumamu ako si kake ngo olwaliro twagala kutta kintu ekyo kife kubanga obubi bukula musumba ogenzeewo eyo evil graduates obubi bukula okuva ku ddaala erimu ogenda ku ddaala ki omuntu yenna gwolaba ng'atawaana n'ekintu waggulu eri kyagraduatinga nga takiwulira when sin is graduating tokifiiringa naye kiba kigenda mu maaso olwaliro mukama atutaase